So Nusra ta disappointinze nga we yabasubiza omukolo olunaku lwa leero. Nkwebaza. Haji we bale kunteka misente ndabisa bulungi. Okay. So mikwano omukwa mukulu gwe tubadde twogerako nze nabagamba nti omusajja amanyi omusente. So kati sente anti customer bwabeera ze obwedda batuukirako wano. Omukolo omulungi gwe tuliko mikwano lujja gubadde gwa gazi ya dduuka. Tubadde tulina okukolera abantu edduuka eri omulembe erya class. Omwami n'omukyala walina okujja n'awulira nti atuuse ewaka. Lulimbaddewo naye nga omanyi nti omuntu aba n'entandikwa kibadde ekintu kikyabulamu. Ate ng'era we bongera okusapootinga bingi bikyajja. Kano ka decoration kakwekubisa mu bifaananyi kaaki? Kabadde ka muko wa kutuukira. Omuko watuukira wano. Kano nasembayo kalaba ku mukolo gwa Leema. Ne Hamza. Wabaddaawo. Nabaddeawo nange nendaba nga omuko omukulu alina otuukirako mu kintu ekirungi. Abaana ba TikTok naddala abawala tukola mikwano enti obulungi buggwako. Beauty can fade away anytime. Ebbere lyobadde olaba tutu ne ligenda, ebbina lyobadde olaba liyiika, flat tummy, ate teri muntu agenda shininga forever naye olabye oteno shining gy'olina bw'ogikozesa essaawa zino so that nti ogenda okufeedinga ng'olinako we weekwatidde. Okitegeera? Naye kaakati never rely on men. Abaana njagala mbagulire bino by'eddaawo n'onoonya amazzi n'onoonya kino those are all old fashioned. Nusra Beauty Shop egezi abaana ba Nusra ng'atandika wano nekyatuuseeko kati birala nnyo wano we tuli ku Nusra Beauty Shop enaakulabye Nusra asajja kudde wadde mukyala edduuka ligezi keeki gye mulaba tugenda kuba nga tukisala tugenda kuba nga tugulawo edduuka lino mu butongole 5, 4, 3, 2, 0 nga bwe tugoba sitaani okumpi n'edduuka lino mikisa myerere Nusra aguddewo Nusra Beauty Shop. Tuli wano ne Nusra ku Nusra Beauty Shop olunaku olwaleero sokositemuko kagatu wano Nusra katono nnyo bino bikolebwa eri omukyalo omulungi munatusaasira wadde si wange nga ayambadde dress ennungi weeti ku lunaku olw'omuwendo weeruti. So tuli ku Nusra Beauty Shop bannyabo ne bassebo era nga mmanyi kati mutandisa okuba nga mwebuuza lwaki Nusra anyumye nnyo leero lwaki afaanana wat okitegeera lwaki ayambadde ssente nnyingi era nga ali class above the ordinary. Kale nze lujja mukwano gwe munneewe ku lunaku lwe luno abe tugenda okubeera nga ate tunyumyamu kemboozi abeere nga abayisaamu ku mukolo gwe mwalinda edda. Tuli ku mukolo gwa Nusra bannyabo ne bassebo gwe mwalinda edda finally Katonda akkiriza. Nusra olina ekyokwogera? Manya balungi basaba basabe. Kasooka mbuzeko ku bantu baffe abatulaba ku Capital Music. Yes. Banaye mbagala nnyo mwebale kunjagala awamu nebaza nnyo lujjango omuntu ne Capital Music nga kampani yaabwe. Tone abantu bano bamberedde okuva ku lunaku olubereberye nga Baganda we bagamba paka ku lunaku olusembyeyo era nga mwandirindiridde ne muwulira omukolo gwaffe gwe tubaddeko lujja gwansanzeeko gubadde gwaki kubanga munyuvu ddala bantu bantu tebalinda okumanya. Bannange nga walanga omukolo nalina okugulanga kuba nalina omanyisa abantu bange. Nakuliyatinga famire tankwatako mu musaayi naye nenkwatako mu bulamu bwensi. So bannyabo ne bassebo beyantulira buto eri abapya nga babadde tomumanyi yenze Nusra. Ku Nusra Beauty Shop nga tuwangalira Nankulabye gye tusangibwa ku katale opposite Abza Bank beera ng'onoonya Nusra ku Nusra Beauty Shop. So Nusra ta disappointinze nga we yabasubiza omukolo olunaku lwa leero tugenda soka tubayiseeko mu nteekateeka nga weeri kano ka decoration kakwekubisa mu bifaananyi kaaki? Kabadde ka muko wa kutuukira. Omuko watuukira wano. Kano nasembayo kalaba ku mukolo gwa Leema. Ne Hamza. Wabaddaawo. Nabaddeawo nange nendaba nga omuko omukulu alina otuukirako mu kintu ekirungi.
so kyekino kyekyo so ne side eri yonna badecoratinzeyo bulungi ebyokulya tomoni ebyokunywa byonna weebiri naye nga bategeeza nti omukolo guno tusinzira nankulabye okubanga ate tubatuukako mu bujjufu ani akwambaza mukwano eyanyambaza eyo tuveeyo kubanga mukulumu eyo yabitaddemu sente simanyi dress sente zeyamukostinze naye yalabye nga omuntu ow'omunda alina okubeera smart so nkwebaza Haji webale kunteekamu sente nondabisa bulungi okay so Haji tukubuzaako mu ngeri y'ebitiibwa kakati munange kati buli omu akyabuzaabuziddwa abuuza mukolo ki guno gwe tuliko nyonyola eggwanga omukolo omulungi gwe tuliko mikwano lujja gubadde gwa gaziya dduuka tubadde tulina okukolera abantu edduuka ery'omulembe erya class omwami n'omukyala walina okujja n'awulira nti atuuse ewaka luli mbaddewo naye nga omanyi nti omuntu aba n'entandikwa kibadde ekintu kikyabulamu ate ng'era we bongera okunsapootinga bingi bikyajja so mikwano omuko omukulu gwe tubadde twogerako nze nabagamba nti omusajja mmanyi omusente so kati sente anti customer bw'abeera ze obwedda batuukirako wano kati sente zibaba bampadde ye muko omukolo omuteekamu nnyo ekitiibwa y'ensonga lwaki obwedda nina okumuyooyoota sente tezaagala nnyo nnyombo nakuziwogganira so obwedda tebolaba n'amataala bagateereddemu agali kamu era neebaza abantu bange mwenna abasobodde okujja ekyewuunyisa munnange naguddewo edduka nga njagala abantu bajje balye banywe naye abantu bange tebaagala byabwerere lujja era abantu bazze obwedda bagula buguzi bagula bintu ku kintu soka otambulemu wano bigere kimu bibiri bisatu bina tambulamu ndaba abalungi batambula kozi omulungi bamukwatako kati banyiize naye bannaye Haji okaliko soko ogira oti ntereze Haji watali Haji nsaba wotali nzaba bitereza naye bannaye bagamba omwavu kwagala nnyina ate nakukola mirimu nga kwotadde kati zatereza tomanya gye lunaggwera nusula kakati munange mukunoonya ssente naye lujja abantu bagamba mbu tweyagala nze naawe kibi toyagala ndi mumpi nnyo ndi muddugavu my friend ali naawe tomubuuzabuuza bibuuzo bimu tone tweyagala nebiki ko nga bubuuza ekibuuzo ng'ekyo ekitazira kati tukibalekedde banyabo ne bassebo wamma kyekigaana kale bwe ndina Nusura wano agamba ye ssente ye mwami we ye mukwano gwe kakati njaga tusooke tubayiseemukko ku nteekateeka y'edduuka nga weerifaanana essaawa eno ekifaananyi ekikadde abadde tebankirabangako osobola okuddayo mu interview zaffe ne Nusura ku Cavuton n'olaba gye tuvudde ne wa we tutuuse naye nga leero kiriyokko obutabinoonya ebikadde ne tugenda n'ekipya kati wali mu maaso nga tumaze okubalaga ku dduuka Nusura agenda kuba nga atukonera ku nsonga lwaki omukyala ssente zaali badde mwami wo asooka lujja n'addako kijja tukosaamuko naye teri kyakkola katutandikidde wano weewati mpola aha wano wasetinze ng'otaddeyo ki kati eno setting ya wano nagikoze nga ngikoledde abantu abatayagala kukyusa kala omuntu yenna nga tayagala kukyusa kala tayagala bweru agala just kunyirira kubeera nga alabika bulungi bagenda kuba batuukira ku kawunta eno kaakati kawunta eri endala ey'okubiri yewali abantu kolawo oti ebintu byakyukamu jangu tuyingire edduuka tulage ku bannayuganda embeera ya setup mpola abantu bali mu kugula wakati mu mbeera nga tuggulawo so wano tutandise okuyingira mu Nusura beauty shop luli tubadde tukoma eri kati tukoma eno bannyabo ne bassebo gano ge maanyi g'okunoonya ssente gano ge maanyi g'okukola kino kye bayita okuba n'omukisa kakati eno egenda kubeera desk yange wano wentuulira omuntu waba ayagala okwogera nange alina kujja wano n'andaba ng'omuntu wano we wali entebe yange nga kamera wooziraba twazitaddemu mu bungi saagala client abeereyo in case of anything ebizigo balaba tubaleetedde ebizigo ebiri authentic ebizigo ebikkirizibwa gavumenti njagala ba feeling at home era tambula ogende wali obalage section eri wagambye waliyo ebitayerusa section eno sokera eri okomewo eno
Sokereyo otuyiseemu. Kakati abalabi ba Captain Music abagalwa bange mbebaza bannange abashala n'abaami mwebale kunsupportinga eri yenayina agamba nti Nusra najjako ku dduuka lyo service maybe nenkosaamuko tuli so sorry you need to come back buli kimu twakitereeza abali emitala w'amayanja nkubira bukubizi simu ebintu bigenda kuba bikutuukako mu budde kamera nga emizira bedduuka lino ndi stories mu kamera saagala kwekwasa nti ne bwojja nompa complain ngenda kuba nsobola okuplayinga bulungi nenda omwana yakutta atya omwana yakusiza atya kati eno section yonna yadduuka ddamba erimu bakyala baagala okusigala mu kala zaabwe nga oli agamba Nusra omwami wange tanjagala kubanga neeyerisa Nusra omwami wange ayagala kuba but as long as you want to look good ebizigo byange birina lebosi bye bino ebizigo ebitabletable tebina hydroquinone so mikwano kuluno kyekigenda obbagaana okujja luli mumadde mwekwasa Nusra edduuka ttono tetujjaamu Nusra akaduuka nga tekagenda na klasi zange kakati mbakoledde edduuka era nga emuze mu supportinga mbasaba mujje mwongere bulungi nnyo okunsupportinga edduuka ddodde ne bulungi nnyo sigenda koowa kubategeeza nti Captain Music oba lujja ne banne be batakwasaganya ab'emirimu babadde basaale nnyo mu nkulakulana yange kubanga nfuna amasimu mangi eri abantu nga muva ku YouTube gye mundabira gye sibeera mundabira ku mikutu mingi nnyo gye sibeera naye temuba mumanya tinange Nusra ndi wamu nammwe era leero akabaga kenkoze kabadde ng'ak'okuddiza tusobole okusinkanako maaso ku maaso tulabe tugenda kuba tubitambuza tutya era nga muganda wange wabagambye nti ngenda kwongera okukkatiza mumanyize bino ebintu bya media nabijjamu nga nkubiriza nnyo omwana omuwala okukola so kyenavaayo ne ngamba ensi nti ngenda kukola okwanjula obudde buliba butuuse ndikibannyonnyola naye kati essaawa zino nze ssente ye mwami wange nina ensonga zange nnyingi nnyo kyemmanyi nti nze mu kukola kwange kuno njigiddemu ebintu bingi era ebyo bagamba nti ssente zigula byonna nze ngamba ssente tezigula byonna kubanga waliwo omusajja nga alina ssente naye nga tasobola kunfuna kubanga ssente ezo ze baba bagaba ez'obwereere manyi nti nsobola ozukka ku makya nenzija nenkola nenzifuna so Nusra sembere eno iyo section tugirabye jangu wano otunyonyere ku section eno akasente alina okuba omwami wasookera ddala eri abakyala tugenda kataanya tulenga tukagazaawo so kati wano we tuli eno section eno lujja ate nga n'ebintu byange tebinatuuka bulungi naleetedde abantu ebintu ebimalayo nabaleetedde obuwoowo ebizigo ebintu kati wano ebizigo nti bano banjagala kyusaamu ku kala ebintu webiri mu bungi so gwatannatuuka wano gwasubwa naye nga kyoba omanya nze na stokinze sente zammwe zonna nga yemwazimpa bakama bange siriddeko yadde 10 nzikomezaawo nenzinvesting osanga ndiryako olulala abawagizi bo in fact ne ba customers bagenda kulaba ekyenjawulo bagenda kubanga artist kino kyo balabira ddala nti olina achievement gy'otuuseeko kakati akantu ka ssente ako abakyala ogambye ssente yalina okubeera omwami waabwe asooka oyonoonyeemukko just onoonye nze mukola kwange kuno njigiddemu ebintu bingi omukyala buli wabeera ng'akola era nkubiriza abasajja nti waba olina omukyala ng'akyatudde ewaka kyandibadde kikuyambako nnyo okumwanguya n'omuddusa naye n'atandikirawo okukola olw'ensonga zino wammanga omukyala bw'akola abeera bize nnyo lujja abasajja babeera batya nti omukyala bw'agenda okukola agenda kubaliga okwo okubaliga kw'omuntu kuba mutima nti ne bw'oba omulese ewaka agenda sigalayo ate n'ekirala lujja bw'oba okola nange n'enkola abaana abaffe baba tebagenda kudaaga oba ogattako bangattako naawe nze omwami wange waabwe afunye ekizibu nze muntu omutuufu alina osooka okumuyamba ate nze nkigamba nnyo n'omuntu gwe mbanjagala nti nze nga Nusra yenze akukakatako okubanga onfuna bakyogera batya nti gwe lujja bwonfuna nze nzekka gw'olina okuba nga olabirira famire yange si yiyo so famire yange olina kuyamba nyambe oshegera kati byebyo byowulira nti nno ate simanyi omukazi tayagala sezaalawo olw'ensonga osukka okweyagaliza naye kati nze engeri gye mbeera nkwatakwata ku ssente tosobola kusanga sezaala wange nga mpanda lulusu olw'ensonga nti ne mutabani wayinza okuba talina kyeyamuwadde nga nze ebintu nabiddusizaayo dda okitegeera era omwana w'omusajja alinfuna ajja kuba maze nnyo kubanga ate famire ye ndabisa okuba nze ajja ogiriisa gyaliisa eyaffe twegabanyegabanye okitegeera awe tuli so wakati mu mbeera abasajja tukimanyire bumanyiizi nti abakyala bano kati beetaaga ssente babeereko nga Nusra kyatugamba so olwo ebyalaavu ogambye bijje ddi
kuba kyobomanya abawala emyaka gyo era kati bangi obakoze byo okugamba nti omukolo gwokoze tulaze musajja abantu babadde beesunga musajja wo kakati bwe kijja ku ky'omukolo omukolo nze lujja nsobola okukola ne bwe gubeera nkya naye sawa tennatuuka nnyo nti nno ndi kupakupaku nkyanoonya omusajja omutuufu bw'anaaba atuuse nja mulaga ensi tonnamufuna sinnaba kumufuna omusajja omutuufu naye bw'anaaba azze nja mulaga ensi eyo okyetegereza andi olaba mikwano gyaffe ku social media okwo nga bwotera obbalumyamuko kati sayino baba balinda balabe bakomentinge omuntu waba nga abadde mugoberezi wange nnyo nze nabagamba nti omwami wange ssente mu kukola kuno abakyala njagala mbabuulire nti omukyala bw'okola lujjo ndaba nga bwenfaanana bulungi akadresi kano sembera wano bakalabe kadresi kano haji eyakampadde yakakuwadde yakatumbisiza nga bw'okalaba sigamba mbw ate yambalo zeeyo it is a good dress osoojambala ku mbaga eziddako 10 naye omukyala buli lw'okola noweetongeza nga gwe omuntu ng'osobola okubeerawo oba omusajja wali obataliiwo temujja nakubonaabona mu mukwano omusajja kimukakatako nnyo okukwesibako kubanga oba takwesibako kati naawe ntunuulira wabula baaba kale ntunuulira kati ng'omuntu ng'onzanyisaako ki gamba Nusra ono newomusuula leero bamulonda ne bwengenda wali kukubona nefuula nga zolizeemu katono wabeerawo nnonda so kati abakyala saagala mwezze mabega guno omulembe gwakyuka nti tulina okukola naffe tubeeremu ku ssente z'amaduuka bwe gati nalinga manyi gaba g'abasajja naye bisoboka olaba nkikoze mu ndaba nammwe mukisobola era bw'oba okyali ewaka oba ogenda teeka mudala gwa nnyaanya keera ku makya teekawo kubanga ebigambo biba bingi lujja okusomozebwa kungi nnyo omuntu kwosanga ng'otandise bizinesi waliwo abagamba nga Nusra tasobola Nusra owaali talinawo dduuka atimba butimbi bikebe kimu bibiri waliwo omuwala eyaŋŋambako ku social media okwo naŋŋamba otula mu kaduuka nga kalinga ttooyi kaakati saamuddamu olw'ensonga nze lujja nina kansobi gye nakolako ku social media okwo nempaanyisiganya ebigambo n'omuntu omu nga bwe bagamba nti empty things make a lot of noise nagenda otunuulira omuntu ayogedde ekigambo ekyo nga tamanyina kyeba omuntu kyayitamu kuyimirizaawo ako kayise ttooyi kubanga lujja bizinesi yaffe neey'ebizigo buli muntu yamanyi bizinesi gy'arunninga naye eno bizinesi gy'olaba si nnyangu bw'oba ozze bwoti ennankula by'osangawo amaduuka ameka wojje nze manya edduuka liryo lyokka thank you so much so kati abantu baba tebabeeramu nnyo nga abeera ayagala kupulinga akusse wansi naye ate bakasitoma bange bano ne babaswaza era bannange mwongere okumpagira mikwano nsangibwa nankulabyo kasita otuuka katale buuza Nusra ogenda kuba ontuuseeko endagiriro ennyangu yennankulabye katale abantu nankulabye abamu temumumanyi oba mumanyi ewali ettendekero lya Uganda erisinga obukulu lye bayita Makerere University tuli banneiba ku main gate Serengeti oti bw'oba otuuse jangu ennankulabye katale buuza Nusra bagenda kuba bakola ki bagenda kubeera nga bakulagirira bulungi nnyo so mbagala nnyo mikwano abakyala nyongera bakuutira tuyimuke tukole tuwone obusajja naye ku TikTok sigwe kati alinako bizinesi eryalaali tuli bangi aboogera tuli bangi mu bizinesi kati nze lujja bw'oba ngoberedde gye natandikira si bwendi nze nagezaako okutunda ebizigo ebitabule naye nendaba nga tebiri makubo matuufu nembyesonyiwa tikati bwojja ngenda kuwanga bwogamba nti kano kaloril nkubulira omugaso gwako nkuwa ekintu nga kirina lebbo nga newoba owegendedde mu America osobola oyingira edduuka ly'omuntu mukakola era kino wenviira wano nensekerera bagamba mbu oyo Nusra mufere abafere tasobola kubeera ate nga getting bigger omuntu buli lwofera abantu bakugwamu tosobola fera abantu 10 omulundi gumu oshageera so mikwano mweyongere okumpagira nze mmanyi nkyagenda mu maaso nkyalanda ngenda kulanda bulanzi awo tuli gamba abakyala bali ku TikTok bakole abaana abobuwala bali ku TikTok ne ku mikitu emirala naye ennaku zino abaana bagenze TikTok y'okusinga bagambe abaana ba TikTok naddala abawala tukola mikwano nti obulungi buggwako beauty can fade away anytime ebbere lyobadde olaba tutu ne ligenda ebbina lyobadde olaba liyiika flat tummy ate teri muntu agenda shininga forever naye
olabye oteno shining gy'olina bw'ogikozesa essaawa zino so that nti ogenda okufeedinga ng'olinako weweekwatidde okitegeera naye kaakati never rely on men abaana njagala mbagulire bino by'eddaawo n'onoonya amazzi n'onoonya kino those are all old fashioned nti kati abasajja abagagga tebagala bawala ogenda mukakasa okitegeera bakola kiri nti balina okukikola so ebyo byemukola nemwekola era ebyo musajja wemulaga ennyo amanyirawo nti no sense girl talina gyagenda kutwala okitegeera lujja kati fe tulina abantu baffe nga just okwogerako naye kimukakkanya omwoyo kati musooke muve mu muwoomya gwe munoonya n'amazzi osooke onoonya ekiddako okitegeera awe tuli tulekerawo okulaga emyenge gy'ebbeeyi tulekerawo okwambala wiigi naye nga tuteeka ku mitwe emikalu ze njagala buli mwana ow'obuwala akole buli mwana ow'obuwala omanyi bajja gamba kati banaye yaguddewo akaduuka ate era ayogera nedda mikwano njagala fenna tukole kubanga wookola tukowa okumanyirwa kati ennaku zino owulira abaana nga bagamba mbwate wali abasajja abagagga abasaddaaka biki leka babasaddaake teri kintu kya bwereere ekintu kyonna bakikolerera lujja obawaddeyo banno ate kati tubakolere ki babasaddaaka kati nze babeyambuliremu let me tell you ebyo bintu kiringa n'abaana abaana mbu omusajja naata obutambi bwe naata obwereere bwe omajje bivaawa buli wobeera lawuze ennyo bw'oti oli wano ne wali nabagamba abaana abawala funa omusajja w'omu yagala oyo sirika nga talina ssente si kuba na ssente anti bwebwa obuzibu nti lujja omuwala nze eyandikwagadde onsanga nina omusajja wange azeeyuse what do you expect kubanga oleera tasobola kukola ki tasobola kumpasa so baganda bange abalungi nze mbakubiriza ennaku zino ndaba ffenna tugenda tukwatiza wamu twongerere ddala okukwatiza wamu ate n'ekirala baba bafunye omulenzi nga muto banaye understand them tamuteka ku pressure osanga omwana nga holdings esimu ya $5,000,000 naye nga talina kyemugasa kati nze ndaba abaana ku social media nga banvuma and you laugh n'ogamba kati nusula atekako data to make money bw'otekako data to waste money waliwo n'abavuma they waste money ate nga bakyala balungi can you imagine babeereko nga bavuma ono n'oli naye buli kintu kirina endi yakyo kati maaso eyo kijja ku affectinga nga tomanyi manyi nze lojana tukako ekiseera nga mpulira njagala kujjayo buli clip gye nteeka ku social media ndi pulling it down naye nga tekikyasoboka zaatambula bazikyalinga dda naye mukama yansaasira nti ate nali sikoze nnyo bibi naye ng'olaba n'akatono ke nakola nkenenyeza n'otambulira awo n'ogamba alhamdulillah era ne ngamba abantu bange mwongere okunsonyiwa eyo siriddayo navaayo kale ba motivational speakers mwenna mukole mutugambe nga ye mutulaga ne bizinesi zammwe ekyo kikulu nnyo manyi abantu mwogera nnyo naye nga ate ne muwa abaana amagezi bye muweeramu abaana amagezi tebitegeerekeka nga nawe tolina wookola sagala mumisiridi nga abaana bano abaana mubalage ekyokola kati nze lujja omwana waba avudde nange wansasola ogamba nti Nusra can motivate me when it comes to business because nkikoleredde mu social media mbeerawo to make money kitegeera and I don't get ashamed of my business sisobola kale Nusra njagala obeere nga ate abantu bategeeze engeri gye bakufunamu for today tubeere nga tukoma wano omukolo ogunyumye kyenjagala okuba nga mbategeeza bannyabo ne bassebo tunyumiddwa ffe ng'abantu era tuli basanyufu ku lwa Nusra nammwe abannayuganda abasubscribinga ku dduuka lino abalifudde kyeriri so Nusra abantu bawe details engeri gye bakufunamu ku mitembagano wonna ne physical address wano wenyini wetu kaakati abalungi bange musobola okunoonyako ku social media handle zange nze kyemanyi kasita oteekamu Nusra Beauty bajja kuleetera Nusra Beauty wonna waakola ki wasangibwa nankulabye katale ndi opposite n'amafuta galiko ekigambo gelup ng'okkirira okudde makerere bannanga abantu abali ebweru mwebale kunjagala nnyo naye ng'omukolo tegwabaddeyo twadde tukula bukozi grand opening omukolo gwabaddeyo bagamba omukolo just gukyuseemu kugwe mubadde musuubira kale guyiseemuko kugwe mubadde musuubira mwebale tusabira mwebale kunjagala bamaama wonna we mujja katonda yongere obba blessinga I love you so much guys mikolo mugira mwongere okunsabira munaba muli awo osanga nnaafuna guno guwedde kati oguddako nanti ngamba guno gw'okutwala ebimuli ewaka nanti kati ogugwo gwe gwoyagala guwedde kati ffe gwe twagala gujja kujja inshallah saawa eno nkyali mu bbanga kale ye Nusra kyanjawulo nnyo okuba nti si sente za musajja sente ze akoze n'abeera nga yeerandizizza okutuuka ku kino kye tulaba kale mu kino nsaba nti n'abadde ateekateeka okumufitina bambi sanyukamu olwa kino n'omunnayuganda munnaffe badde ateekateeka okufitina okuwalana okuloga
okwogerera akola atya? Mwongere kubanga buli omwogere okunvuma muba mu ntunda eri abantu n'abadde tamanyi abajja ayagala okunoonya Nusra gwe bavuma yaani. So mbagala nnyo mikwano mwe bale kunjagala abaana bange be bayita bakadde amalujja. Abaana balina omukono mu dduuka muno. Bakubongako? Abaana bampagira. Kyakabi. Mbagala Kadama lives matter. Nange nze nabagamba nange ndi Kadama buli muntu yenna nakeera n'afuluma ennyumba n'agenda okukola bakadama. Kubanga ne bali ekiba kyabatwala kuba kukola. Kadama lives matter. Fenna tuli kyekimu mwe bali kwera nga mutuwadde. Nze lugere Nusra ku Nusra Beauty Shop. A respect tujja kuba nga tudda mu mboozi zaffe endala ez'enjawulo.